abantu abakozesa ennimu abantu abakozesa ennimu batera nnyo okubanga tebakosebwa bifuba ebyo. Jjukira ali mu biseera bya COVID abantu bangi baazikozesa nnyo era ne gavumenti yabategeeza nti muli ennimu n'okuzinywa muzinywe musobole okwewala COVID era bwe kyali era kyatuukirira. N'olw'ensonga eyo ennimu ya mugaso nnyo. Kakati era mu ngeri y'emu ennimu zikozesebwa mu kufumba. Abasinga baziteeka mu mmere gye bafumba nti ziteekamu akawoowo ak'enjawulo ate aziyambako ku mmere obutayonooneka mangu. Abantu abasinga kimwandiise emmere okugaga. Ennimu ezo z'olabaawo zirimu vitamini C. Kati vitamini C eyambako olususu obutakola ki? Obutayonoonebwa oba obutakosebwa musana naddamu mu biseera by'omusana omungi. Ennimu ejja kuyambako kuba erimu ekirungo ekyo kya vitamini C. Ngojeko ekirungo kya vitamini C, of course ennimu eyo zikozesebwa mu kuzikamula. Abasinga bagenda mu batundi ebyokunywa olina agamba nti njagalayo ebyokunywa ninga bataddemu ennimu bataddemu n'ebirala ebyenjawulo naye ng'ennimu bazikozesa mu kuzikamula ne baziggyamu juice munange n'oba ng'ate onywa. Ennimu ziyambako n'okulongoosa olubuto. Ndi mukulagirya ddagala mu kanyulo kaffe akabeera mulamu okulongoosa olubuto era ziyambako oba ziziyiza n'okusannyalala abantu naddamu abakuliridde mu myaka naawe akyali omuto naye ng'olina ekirwadde ekyokusannyalala. Kakati wettanira ennimu ezo zijja kuba zikuyambako. Kakati ng'oggyeeko ebyekugambye n'ezirimu ebirungo ebirala gamba nga potassiumu mulimu iron ebirungo ebiyambako endwadde mu mubiri wamu n'okugumya amagumba ssaako n'okulongoosa omusaayi. Kakati ennimu gyettanire togiyitako. Lw'oba ogisanze oba eri ku muti ginoge naye bange mu nnimiro y'abantu sooka ogisabe. Mu katale gye bazitunda temuziyitako ennimu. So gye gimu ku migaso njagadde okutuusaako mu kanyulo kaffe akabeera mulamu wano mu golokoka Tukole. Kakati nga tuvuddeyo.